banaye abakoze buli kimwe kisoboka abagezi ba Maria mutindatine mwebale bambi kugwa side ne side kuba mwalaba obulumi bwennyina aye ne muganda wange mwalaba obulumi ndowooza bwayina ne musalawo mu mubeererewo naye mbadde siragira sisaba wabula nsaba Katonda abampeera ebbalaka abanteeremu omutima ogw'ekisa era olwedde bagulina era baguyina abongera omulala omaleyo ka balance n'abata abatagize nabo bambi bakwatibwe ku kisa nza kubuuza ati kebakuwadde ezo sente ye tinatiino omutima gwo okutandisa okumusonyiwa sonyiwamukko kuba ali osazeewo twawuka nee twobiki kuba muli babiri mu kika mumeka abaasigalawo kibuuzo kinene naye sookyanukula nze mutima gwange bagamba bw'otasonyiwa ne Katonda takola ki takusonyiwa byonna bye yankola okunneewakana mu bantu nakizuula nti n'emabega bwe yali anneewakananga nga teri alaba kituufu kyamuli ku mutima ekyokwewakana lwaki sijja kuddayo naye mwakitegeera ate si gwe gusoose nga yo nabagamba naye nze sigenda munyigira mu mutima naye nja kumubula ku maaso oba naye ambule ku maaso mwete kyolemeddeko ekyo mugenda kweta wadde bantu abayambi yes tekisobokusigala nga bwekyo it is the final channel be in the know nga bulijjo tukuwa updates ez'enjawulo okuva wano mu ggwanga n'emitala w'amayanja twasembayo okubeera n'omukyalo ono yali alina ebizibu ndowooza mubijjukira we twagenda kozi byali bizibu ki byewalina bya sente sente ki byakungoba mu nyumba kugaana kunsasula sente zange bwe bityo bye byaliwo nga nfa ne muganda wange muganda wo yaani waliwo ayinza okuba nga atulaba olwaleero abangi bamumanya Lady Maria Mutindatine yakuba bakayita keshongolo akeshongolo kikaki keshongolo luyimba yakuba akeshongolo ka nobalekweta bakayiba batya mpozi bakayita Tindatine wangamba ko nti oli muyimbi nyimbira mukugu Tindatine oyo era kayimba atya toja kayimba nenda wamuta tusobola na kuyimba kayimba ke sagala yimba just Wana barakweta ondwale ndabo kwenda Tindatine no marabichi devyo ngabo bimbye bwezi nali simanyi ndi no omuntu wokyankalana naye nakayimba de ka kunyumira okira bira bato obire kanga bwezi anyway kale embeere eyo atalaba story eyo ndowoozo osobola okuddako emabega n'oginoonya n'ogiraba naye olunaku olwaleero tumunoonyezayo najaali ekyo ndowoozo olaba n'ekifo kikyuseemu tumunoonyeza nga twagala kumanya kikyaliko tujja kunoonya kubanga bwe tutandika ensonga tuba tulina okulaba nti nno etuuka ku nkomerero ewedde omuntu ono kati wayiseewo wiiki okuva etwali naawe emu kati mweyo wiiki emu kikyotuuseeko mweyo wiiki mukama abadde abresinze abantu mwena bakomentinga abawagundi amagezi kwegamba bayimirira mu ngeri yonna yonna ku mativa ag'enjawulo ku mikutu egy'enjawulo gye sitagenda kumenya manya njimaliyo nemanyi mingi ate bagifolowinga era ku da final channel yaliko nayo yaliko era mwena babalaba mwajja so mukama abadde akyakoze ebyamagero nga nkyali mulamu nga n'obuyambi nfuna mu bantu b'enjawulo ekisooka omukyala eyansembeza okunsuza talina kye yaŋŋambyeko akyansuza bulungi akamere ndya buli kimu mu Uganda okubeerawo omuntu ng'akusuza wiiki neggwako nga ate n'atakoma ku ekyo n'akaana kange yakayina ku maka ge ayina amaka then ayina nawala we yanteeka kalenzi kange kali ke walaba olowooza n'obwongo bwali tebusanguse nali manyi oli ali ebweru atanaba kudda n'owaliwo omuto waliwo n'akato kati yakakuuma mwebaza nnyo omukwano weebala obuyambi obwo
Kati n'abantu obenjawule bweru UK Canada waliyo mchala UK waliyo mwami sawa mwatu amanyage naba na be Saudi nabo tebansuliridde n'abantu abakuba ku masimu ebampa ku birowoozo ebampa ku magezi mwena mbebaza ba commenta mwena mwena buli mukutu gwe mukomenti ngambalaba wabula mbebaza sina kya bawa wabula nsaba omutonzi abawe obulamu nebye mwagala kuba singa simwe abakomentinga ne sa maybe sandifunye kyenfuna ne okuva olwo ebintu bitambula bulungi sebo Ogambye Katonda abadde mulungi nooza kati oyimba akayimba Katonda yabadde mwene ensonga. Enaze Eva nyimba gospel nfukamira nensaba. Wajumya wano ku gospel bakusaka ku gospel bakubobola oluyi katawa. Naye? Bakubobola oluyi. Naye era sebo okyagamba Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yalimu era singa si yeye. Akayimba kukoka manyi Katonda yabadde mwene ensonga. Enkamanyi naye. Kati kanyimbire. Kentera okuyimba. Kagundi kankayimbemu. Yimba mu Katonda toyinza kukolera kintu ate ne weekweka Katonda nga yakubeereddwa. Kagamba. Nzikiriza buli sala gye nsaba Katonda wange abawulira. Zikiriza gana maziga ge nkabya kaseera buseera gasangule. Zikiriza mukama wali ndi muwanguzi okirawo oba nzikiriza Nuri wawena nogamba mbera awo ne mpulira ennyimba za Kyagulanyi era n'emusimu yange ze zirimu ze zivugiramu ne zabalabati kati nno waliwo we nasoma comment wagambe za Kyagulanyi ffe twalowooza za president Kyagulanyi waliwo yagamba omukyala bamukuba oluyi n'awunga kati ennyimba za Bobi Wine za gosipo kubanga ennyimba ezo zakukubya oluyi kati abantu bakubeereddewo bakuyambye bonna buli omu bamawulire bakubeereddewo walina okudda ku poliisi nzijukira wajira ku poliisi bondi ennaku teziweddeeyo tezinaba zikyaliyo omanyi zirayo nga mugo 12 nga okakasa walayi kubanga nze nkubulira ebintu bino eby'omusango wona obuuka eyo deeti tebajja kuddayo kulaba ku mikutu ojja kuba munda kayinza okuba nako kakodyo kali awo nti ono munanoonya ate oba nansiba munanoonya nyina no emisango ebiri gwe ddaawo asatu mu abiri musatu nyina okwerepotinga wali nga bwe nali nkunyumiza abaana bali bambe nali nabo kukyeyo kati nenteekako n'ogwa muto wange so mukama ajja kunyamba nja biyitamu kati ku musango gwa muto ogwe twajjiraako awo sente zo otuuseewa nakyo kyenkugambye nti buli kimu Katonda abadde akitambuliramu ojjukira mwawulira sitole bakuba essimu nanegaana nebakuba amasimu ne ku poliisi ne bagaana otukwataganya abantu ne bagezako okuba amasimu boogere naye naagaana antiru bwe natuula ne ndowooza kuba mukimanyi nabagamba tetulina muntu mukulu asobola otutabaganya so ne nkola ki ne nkubirako Umaruka kande ne mugamba Umaruka kande zula amazima zula amazima era twajja ffenna ne mugamba waliwo omukwano gwaffe muntu mukulu yatumanya nga tukyali gye twali era ndowooza abaana abamu bakuba amasimu nga bamuwako obujulizi ye mwami Gerard Divaite eruzira buli omu amumanyi bwena kuba yali amanyi buli kimu ali akimanyi nze nga mugamba era nga abeera akola ki bw'alaba amawulire ng'agamba bannaye kiki kino kiki kino ne muga oyagala nkole ki kati bwena mugamba abantu bonna bagezaako okwogera ne muto wange bagaaganye lwaki tojja n'onyamba n'oyogera naye kuba mwami Umaru yalemerako nga ansindika agamba noonya omuntu omukulu kuba ye naye yagezaako okwogera ne Maria byagaana bw'akuba essimu takwata Maria abeera tinatinde temugoza Maria Mariam tinatinde Lady Mariam kakati munnaye twakola olunaku muzeyi nakkiriza gye ne tugendayo
Muzei Gerardi, Mukuru Kakande, is it Kakande? Umaru Kakande, ne tugenda ku kyalo yesasage je yali. Era Gerardi yagamba nze temumpa simu kumukubira. Njagala ngende mu ndago olujjalwe ntukewo nkomuyite. Bwana bali mu dirisa n'andaba ajja kugula oluggi njogere naye. Bwana gano okugula nja kumanya oba omwana wange ayinako eki? Ekizibu kye yafuna oba. Bwato bwe yatugamba era ne tugoberera. Ne tugenda fe ne tusigala wali kaduka k'omukyala ye n'agendayo ne gundi ne defense defense n'agenda n'ajjayo engoyi zange kati ye n'asigalayo engoyi zo wamala n'ozijjayo bazimuwa n'azireeta ze zino z'olimu kuba leero gwe mulundi ogusoosa okulaba nga ovudde mukali akateteeyi ka bbulu wali ofuuse nga bugembe waliwo we ziri sinazambala okyazitya njazugalira abantu bambala oba kakati munaye n'agenda batuula ensaawa ngezi sawa bbiri namba nga bali eyo yamugamba bwe ntuuka ku nzikiriziganya oyo muzei Gerardi nja kubiraniatina kakande kakande yamugamba kyali alina okukola kuba before twakigezaako nekigaana ne muzei Gerardi ng'akirimu twali kimalirira sande Maria neyekyanga nakubira Umaru namugamba te mumuwaki kye mwali mugenda omuwa kyonna mukireke agende ku kooti era ge maguru ge walaba ne nkulumba ne tugenda n'ontwala ewaloya kakati olwonaku lwe twaveeyo ndaba bankubira essimu baŋŋamba ki nti tugenda kuddamu ate tukole ki Mariam yakubye essimu oba wajja n'oŋŋamba ndi munnaaye sinadde ekikumi naye baŋŋambye ŋŋende mu kkooti kunze nze balooya mbalina era ne tugendayo wabalaba balooya n'ofuna ne ku ssanyu ng'otegedde nti kati kebigenze ewa looya biwedde so kati simanyi twawukanaawo ng'enkuba emaze okutuuka obago wakubiraani simanyi kati Mariam ng'akubiraani Muzei Gerardi ne Muzei Gerardi nyina we twali twogera ekiro ekyo ndowooza nga olwa sande bwe baagaana bwe yagaana kati ne mbaako ebigambo bye ŋŋamba Muzei Gerardi bye sisobola kugamba mawulire oba kikiki ate nga muganda wange abimanyi kati ye ng'omuntu mukulu yamukola ki yamuddamu n'amukubira essimu ne boogera ne batuuka ku nzikiriziganya kwe kubira kakande Mariam yenyini yakubira kakande Umaru kakande Umaru kakande nankubira nagamba kino na kino kinebwe kinebwe kintente awe baleka tulinde era olunaku lwabadde lwaggulo ne basinkane wa misaki bye byabadde sibimanyi wa misaki eno ku papazi ku papazi Muzei Umaru ne Muzei Gerardi sabadde ebyo sibimanyi nagenze kulaba ŋŋamba oliwa tujja kati bwe bazze nga basanyufu biki biki ne baŋŋamba Mariam oba abawagizi be bakufuniddeyo obukadde 3.5 katonda yeebale sooka onkubiremu katonda yabadde mwene ensonga simanyi bulungi luyimba katonda yabadde mwene ensonga katonda nze ntera olulaba omanyi waki olwo oluyimba nkulaba nduyimba ndilulaba abaana be batwala mu nnyonyi ogenda okukola eyo mu Buwalabu nga baluyimbira mu nnyonyi ne ŋŋamba bambi banyabo kama ababulesinge kati wafunyeko miliyoni 3.1 yes era bakugambye ani yakuwadde miliyoni 3 ezo ekitundu abawagizi ba Lady Mariam Lady Mariam akyali naye abawagizi yes wali abantu abamwagala tugamba nti buli omu oba si ate tebamukyawa wabula embeera yamwe ya Uganda oba eyaffe ye Uganda omuyimbi munnaye ajja n'ayimba akayimba kamu n'avaako ne tulowooza nti talina bantu bonna naye ate wafuna ebizibu munnaye bajja webale nnyo abawagizi be bambi mbeebaza abawagizi ba Lady Mariam mukama yongerewo musobole n'okukola ki okumaliriza ensonga eyo tusobole okusigala nga tuli mirembe kati njagala kakasa ani yakuwadde sente Umaru kakande mwenyini kazijja mu nsawo yeyazinkwasiza before tanazinkwasa
yakoze interview ne tuogera de naye tamuzai Gerardi ne ani defense ne defense ne baberawo ne bampa sente ezo nga Mariam tali yo ate yabaddeko Mariam agandi dalo okutunula mu kamera zaffe awonno kati bakuwa sente nga bagamba batya nga bangamba abawagizi wa Lady Mariam eizo ba Mariam gwe manja banfunide yochi omanyi wachi njagala obekiria ku nsonge njagala kumanya Mariam omubanja milioni musanvu kubaziri endala zote olina ako obukakafu iranga etwali wa loya obukakafu olina ku milioni musanvu zo mubanja kati bakuwadde ko milioni satu kitundu kitegeza obanja ayo satu kitundu endala yesebo Satu kitundu ezo baazi kuwadde nga abawagizi nga basasula ku banja lya Mariam oba abawagizi bakuwadde nga bagamba batya bawadde nga basasula ku banja lya Mariam era ne bangamba binabadde nabo abandese nti era bagambye bwe banaalaba nga bampadde sente ezo nesigadde bajazi musondera amaleyo ebbanja ekitegeeza kati ewaalo ya gye twabadde Mariam tati abanji kwa milioni musanvu abanji kwa kujanga zuwende omusango kokula ganti abanji kwa musanvu era alinda bulinzi runa kwa era maybe bwezigwayo osobolo genda era tujja genda tusazemo era nabantu era tubagambi tetuina bisazamo ate tubireke mukubo ato muntu anayinzoga uyinzo kunefulira ate sagara be ali aonga bamtade coach bakuntumye ekibaluwa ere kirungi kiri nti obujulizi ke katambika kati oyogedde mtu bakwadde ko satu kitundu obo bujulizi mudo ajacho ogera ko dobozi lyo yes bakwadde era nenzi sindikira nanyinizo ne lusiti obugundi bonna mbuina na busihide mukuru marukakande mwana ne oyo mwana mwalawo ye nazimusindikide era banembe baza kubechade kigenda kunzitabusi oyawo kanyene sisitawo oyawo kanyene omwana wo Osigadawo osigaza osigaza nero Aomba nyino kwekola ke mikolo nimbanzika tena ndikoze Atinga wachi kwekola ke mikolo na oli mukazi wa amani Chia manya ya tuka mukazi oyo musabire mumusabire mumusabire Ya manyi mnaye Ekirungi defense defense ekirungi Amaule gano getukola tetukola maulire kuono na linya lya muntu Era tetukola maulire nti olina obuzibu bwofunye n'omuntu Ne wabeerawo embeera eyobukiri yalinga Yensonga ekuyisiza olwaye ngambo manyi akatukunonye tulabe Mariam yabeeranga bamusasuliddeko naye ategeera okulaba nti erinnya lye ligenda lirongooka kubeera waana amalayo ajja kudda yafuuka omuyimbi owa bulijjo eno embeera ng'evuddewo embeera yali ntono yeyajoonoona naye akimanyi kati ye Mariam agezezaako okuggyako emisango giri oba mpozi temunatuuka ye tetunatuuka yeeyo mpaka nga buli kimu kiwedde naye gwe omukakasa singa abawagizi be ngaye bakugambye nti be basonze ezo sente bamalayo sente zo bakuwadde ebbanga lyozimalayo ate tosobola bateekako pressa be bayagadde okitegeera kati bakugambye batya ekisa kye bakwatibwa ne balaba side ne side nti zonna zeetaaga obuyambi era kye bajja okukozesa insha allah nga Katonda ye mubeezi eiza Maria ayinza okuba ayina wafunye akasente naita mukuru Umaru Kakande ne tumale ensonga okitegeera kakati toso kuwa mantu garanti ntate kati wewe babadde bakuwa sente bakugambye ko nti no bakuwadde ye ebbanga nti mu bbanga weri tujja kuba tumaze nedda sebo bakuwadde buyezo satu kitundu ne bagamba promisinga nenda langenda zifuna naye nga tebakuwadde bbanga okay kati olira otyango ofunye ezo miliyoni ndi musanyufu kubaka mwana wange mwekyemmanyi naye we yasuze asanyuse era yankubiddeko awo nesanga tano ndozo lw'amasanyu amangi bambi yali tasuubira akasente kokukafuna yankubidde nga akaba n'amaziga aŋŋamba nebaza abantu abanyambyeko kuba ye Taina bwana abebaza naye nze mbebaze. Omwana tali mugwanga naye anatera okudda. Anatera okudda insha Allah. Tetumanyi lunaku olunaku twasalawo okulusirikira naye lwonna lwonna lwana abazze mugwanga
era jaba tumira kaba vuzeko ketwatu etaga yali sente yo mwana ze bino byona sandi bituse munaye munayo liya pushinga kutuka kwecho kuba nange na sina wenzurukira kati twagala kumaliriza bintu bino si bintu bino bintu tebindagwa ebintu byo bikyali na process mpanvu naye kirungi tulina okutegeeza abantu ngaye twabategeeza nti olina ekizibu kyekino abakuyambye obebaziza Mariamu abagizi be bamuyiriddewo mubiri umaluka kande zula amazima naye ayiyewo mubiri umaru amanyi okuzo omanyi fena tubeera ne speciality mu mawulire ge tukola waliwo akola investigative akola biki naye umaru mu bintu bino ebyentalo abimanyi byabimanyi abajotero labe mawulire ge n'ogamba bannayo musajja abadde atyo ebyentalo umaru tukwebaza okubeeranga ekintu kino wakiyingiramu era ndowooza abagizi ba zuula amazima mujja mugamba nti omusajja wakoda final channel yagambye nti weebale kuyingira mu nsonga zino nza kubuuza ki kebakuwadde ezo sente ye tinaatiino omutima gwo okutandisa okumusonyiwa sonyiwamukko kuba wali osazeewo twawuka nee twobiki kuba muli babiri mu kika mumeka abasigalawo kibuuzo kinene naye sookyanukula nze mutima gwange bagamba bw'otasonyiwa ne Katonda takola ki takusonyiwa byonna bye yankola okunneewakana mu bantu nakizuula nti n'emabega bwe yali anneewakananga nga teri alaba kituufu kyamuli ku mutima okwewakana lwaki sijja kuddayo naye mwakitegeera ate si gwe gusoose nga nabagamba naye nze sigenda munyigira mu mutima naye nja kumubula ku maaso oba naye ambule ku maaso mwete kyolemeddeko ekyo mugenda kweta wadde bantu abayambye yes tekisobola kusigala nga bwe kyali tekisobola tujja kwewa distance so okutwala obulamu mu maaso naffe final channel kyetusuubiza nti Mariam nga bwe twayingira mu musango guno okulwanira omanyi amawulire gabeera nnyo ku side enyigirizibwa ndi musanyufu nti mu kunyigirizibwa kwo at least we twakuba enduulu waliwo abaawulira ne baddukirira era nsaba neebazeeko n'omuntu omu gwe nakuba essimu nanzirukirira emulyoka nammwe mundaba muntu kyolu SB4 media bambi nkwebaza ne sekwebaza yonna n'abawagizi bo ne bafollowa bo mwenna mbebaza nalabako ne gospel live Faruk gospel live anti nkugira kati SB4 bwe yajja namukubira essimu bambi naafuba n'atuuka onaku olwo abamawulire mumanyi oyinza omukubira essimu naga ndi bize biki biki naye bambi yatuuka wadde yatuuka late but yatuuka nakola ekisoboka kyonna era enkeera najja naani ne Faruku gospel live najja naye era ne bagenda enkeera eyaddako neleeta buli omu anze nange omukulu wa gospel live Faruk yankubira essimu nangamba omukyalo oyo mutaasi kuba yangamba nina gwe mpadde enamba era nawe nonkubirira nange nengamba zuula amazima jangu tugende tulwanirira omukyalo kati olaba bwe byatambula byajja bitambula n'amawulire amalala gonna ne TV nezijja kirungi nti kiba kirungi nnyo ogenda mu nsonga n'olaba nga zirina gye ziguka nga zigguka wadde ekkubo lya kooti weeriri ng'era we lyatambuddeko naye ekikulu kya byonna kwe kusetolinga ebintu out of court kyova ne kooti naye esooka neebawa chance musetolingebagamba tujja sooka tutuule musooke mutuule mulabe kuba kooti erawe mugendayo bagamba musooke mutuuleko wali mwesootinge singa kigaana then awo amateeka gayingire era singa ku sande nga bwe baali bakikoze Maria ate teyateekamu ki kukuba simu temujja tetwandituuseyo naye umaluka kandi yagamba bana ebintu byamwe nkukozeeki nze mbivuddemu
temusarawo kino na kino ba musajja watu naadamu nankubira ekiro waliwo ekyakyuseeko ne mugate wali sebo nagamba kale katusabe era twali tuli awo enkeera Gerard nankubira muzeyi Gerard anti ate kino na kino ntente nakubira nani ne kakandi basi kwe kutuuka kuki kwene nzikiriziganya eyabaddewo era obutambi umalo ajabuta mujabulaba nafe tujja kunoonya ku bakulu abo ngaye twabanoonya kino kyetufunye tubadde tetumanyi kikigenda maaso tubadde tukola follow up nti tubuulire otuusewa omanyi amawulire galina ekizibu kimu tukola amawulire ne tukuba endobo nga sitore egenze wedde naye olw'embeera gye walimu okaaba okutuuka ku kitundu nga poliisi naye eringa eyagala okusiba kwegamba kyekitukozesezza okulaba nga omusango kyaliyo oba basibane omusango te manya amawulire gakola eggulire ekyo ne mukyerabira naye kyetukakasa abantu nti ku mukyalo ono tugenda kugusa ensonga paka ku final waakiri paka mu kkooti naye kati ate ekirungi kyetufunye tutegedde nti yasasuddwako ekitundu ky'essente abanjayo kitundu ekitundu ziba miliyoni 3 kitundu ati abanjayo 3 kitundu era ndowooza ajja zifuna mu mangu amakubo gonna gakyali open n'okuteeseganya n'amateeka kuuma luzula amazima wonaona tujja kubeerawo nga da final channel okulaba nga tugusa ensonga eno It is the final channel B in the know. Nyongera wongezi badju kizanti programs ino. Ziba sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited. Niba kafuru wa real estate. Kati wala wali ya gara gula nyumba. Nga enyumba ujigula kumuntu akwa tideka video. Wali wa company zetulanga. Home Connect. Tuja gula mtusavide. Hati kati akasende baka badiza. Chitegeza senga babadiza. Nga ye nagambye. Nti Home Connect Properties. Company ya real estate. Mwame nabali kucheyo. Home Connect esobola okuguza ettaka nga ovudde mu bino gwe twamaze naawe waliwo yalabye story eyo n'ansindikira naye baamubye bannaye babba abali ku kyeyo baamubye yenno yalina poloti ye naye nga ayagala muzimbira mu nnyumba kati n'afuna omuntu eyamugamba bamuyita Julie namukwaya omuntu ng'akuba amasimu kiyamaani ngawo owulira badde nakatuuka kati ndi n'otayimaan esaawa zinudde nabye nengambe ensooke mugumiikirizemu acaina byamaniriza antwaleya akoleki tulambule tulabe ndowooza namaze nentuuka bulungi tebulamye gambashi Kati nno oyo naye Julie namukwaya alinaye Saudi ye baamubaza kuzimba nyumba namba yagenda ova wano nga aguze poloti ye nga kontrakti nze omuntu amuzimbire nyumba yagenda okutuuka okusereka nga bamugamba kyosereka nga tekibangawo kati ogwo nagwo tugenda guyingiramu nga final channel tulabenga omukulu oyo mumuyambe nategeddeko lya wafula mukulu wafula tugenda kuba tukunoonya mumuyambe kuba yinza ofuna obuzibu mu kiyumba nga ali ku pressure ya sente ze kyovolaba tukola amawulire gano nti we tukola amawulire ng'ovuddeyo oyo gedde tuba tetuswaza muntu twoleka ekiri mu society nti omulala atanakola nsobi eyo kyemmanyi tokyasobola kudda mukola nsobi nze mwana wafu never tosobola kudda mukola wakiri na zino ba sente muziteke kwa akaunti odozi sange simanyi na kyakugamba munange kyenyinza okugamba anyway ku final channel kwetuli Home Connect tekame sente tuli basanyufu okubeera nga tuli basanyufu okubeera nga basasuddwako kyenyinza okugamba basasuddwako ndi musanyufu obusente bwe babumpadde era na banki nze webaldi ne bamperekerako bonna ne mbuteekayo yongera no kati okusaba wagize ba Mariam nti bannaye obwangu bwe mwakoze obafukamire nofukamira ofukamira banasobola okukola watrasi fe kamera yaffe ofukamidde mu mutima bambi we mwajje naye oba afukamire bamulabe Tres, fukamira wamu.
Siragira sisaba wabula nsaba Katonda. Abampere baraka, abampere omutima ogw'ekisa. Era already bagulina. Era baguyina abongera omulala. Baleyo ka balance. N'abata abatagize nabo bambi bakwatibwe ku kisa. Nfune ka balance k'omwana basi nze nja kuba sina buzibu. Ebizibu ebirala bijja kusolovingibwa mpola mpola. Kale kuda final chano kuoli omuchala afuka midendo za mulabi sibye bino ndino mfuka midde mutima wabaya watu abali kendo jomba do kodyo titonda bana yafuka midde eh muwa to sibya kulinya nyonyi kubukodi namba bana wali wakuzo kubide simna tonda bana yafuka midde nga tadde bigere wango naye kirunji go fuka midde ne bakulaba mbebaziza bambi mwebale ne bwana bali Mariamu yakute munsawo ye nawe nkwebaza Webale, webale kujukira. No manya mazima. Thank you so much. Kale, tetujja kusuka wano okujjako okulindanga. Tukola tujja kola yone kapate ngo bakumaze eyo. Awonze njo kuteka mu eche misana. Hello. Ne family. Ne family eyo nani sasa government cut. Omuchara nange naye kumutima anja kuulire sanyu ntini no muntu. Nafe tetujja kwera bira. Inshallah to manya. Kale, irinzo fayo. Sawo bulamboka. Got it. This is the final channel being the no. We out.